oruvanyuma lwa kkooti y'amagye okujja kweyalisa abaduumiza poliisi y'eggwanga gyeno Kale Kaihura emisango egyagimuvunaanibwa amaloboozi ag'enjawulo agaajungulwa ensawo ya kkooti gaatandikirawo okuwulikika nga bamu bagamba nti ensawo ya kkooti tiyali ya bwenkanya wabula mu kwogerako n'omubaka wa Buvuma Migadde Ndugwa ategeeza nti ekyakolebwa kkooti y'amagye si kipya ne kkooti za bulijjo zikikola ate nga n'abeemulugunya tebalabikako mu kkooti okumuwaako obujulizi naye eno nga yo military court bye yali enoonya bwebeera ng'eri satisfied abo benyini abamuvunaana ate era be bamwejeereza nga bulijjo tulabyeko n'emisango ne mu civil court ng'omuwaabi wa government emisango agigyemu enta egimu gibeerana gya byabufuzi ng'eyali omuwaabi yenyini agyemu enta so n'olwekyo gw'ate atahawaaba ataakosebwa kuba simanyiyo omuntu yagenda kuwa ku gyeno Kaihura nti ono yanzitira omuntu bujulizi tebwaliwo tewalabikako nti ono yanzitira omuntu naye ebintu ebimu olusimiza okubeera politiko n'olwekyo bibeera nga olumu bibadde politiko era obirina okuggwa politikale bw'ati abatali bamativa bawadde gaabuwa babanga balina obujulizi ku gye balowooza nti Kaihura yagizza nga kyadomira poliisi amuwawaabire mu kkooti za bulijjo wabula bw'ateebwa ate ne abo balina obujulizi ate badembe kati okugenda okugulawo emisango emirala mu kkooti yaffe za bulijjo nga baganda obujulizi bubuno bulina ne bagenda omuwaabi wa gavumenti ne bagulawo emisango kuba omusango teguvunda Ndugwera agamba nti ekya kkooti okuta Kaihura kabonero akalaga nti abantu bangi abali mu makomera nga naye yabasibisa tebiriiko bujulizi abantu kitegeeza abantu bangi ababonerabonera mu budukulu obwo oba bwa kkooti za bulijjo oba bwa magye nga tebalina misango so kuga nti omuntu yandibadde ng'akwatibwa nga bamaze kufuna at least obujulizi somehow obumala okusinziira okwo okusobola okubonereza omuntu oyo okusinga okwata omuntu omala n'emyaka n'emyaka ng'ogamba onoonya ki bujulizi ndekiri ku ame kkooti yokka nene ku kkooti eza bulijjo so nengeri ebitongole bya gavumenti gyebikolamu emirimu gyabi naddala kitongole ekiwaabi Paul Mugaba yabadde ku Delta TV Amasukuru mungu.